Kali, mwebale kutugo belida, agange nze waswa Emmanuel. Mulimutia, ansubida mulibulunji, mjebale ko jemugu wa saganya. Anja kutere ila, tanto kutila jila mukati. Banji, mulieyo, mwala bifana ni biyo mwano mwala Diana Ndaba Tanzi. Nga alimukwe ya galabo ya gazi. Ifana nibe mwala bitingana, bila ga Diana Ndaba Tanzi nga alimumbeda ya kubeda anti mugole. Byalanze kusaasaana ggulo ku ssaawa z'ekiro era nenda mikwano gye nga gipositinga nga Flawless Nampijja. Yagambye nti this is your the Lord is your keeper, the Lord is your shade on your right hand, omukama mulungi akadde konna, blessed by Kushona Designers. Nkyanoonya posti endala. Tyo. Bwe yamaze okuteekawo kino, Lwasa n'amusoomooza nti mwali mulabyeko embwa eboggola ng'ente. Mwali mulabyeko ente eboggola ng'embwa mulina ekyalo. Ne tuvaawo. Ngeza okukugira about the story, tugeze okuba nga tugigatta. Kati according to the reliable information I got, ebyo ebintu byabadde postinga si bituufu. Diana tebannaba kumuwasaako, tebannaba kumwanjula okusinziira ku information gye nafunye. Ebifulumizwa biraga nti bano babadde bali mu kushootinga film gye bazannya ku bukedde TV gye bayita Akali Amaggwa. Filimu eyo Diana agifeaturingamu ne ttiimu ye aba Romantic Production. Era nga waliwo omuntu yalayo ku Diana kunakola emmande eggulo nga talaga mugole yadde n'akatono. Awakana wakane naye gwe nalaba akazannyo ke bayita Akali Amaggwa. Tuula bw'otalaba episode yongezannya mu filimu y'obukedde. Olw'okuba nti ennaku zino Lwasa abadde akomerera nnyo Diana Ndaba Tanzi, ndoza Diana kwe kusalawo abeeko kyafulumyayo ekikangakanga Lwasa oba ekisobola okuzikiza amawulire ga Lwasa agayitingana oba ekitegera. Naweddeko ne mu lugamba awo nti Lwasa bitujja bitukako neka tusako tufokasinga ku kino. Kati ono yagadde okukaunteringa amawulire, counterfighting amawulire ga Lwasa agabadde gasasana ku speed ya waggulu. Jukira ennaku ezo Lwasa abadde amuli bubi, yatuuka n'okugamba nti omuntu yenna alizaala Diana Ndaba Tanzi omwana agenda nga namuwa ku ssente, oba ekitegeera agenda nga namuwa ku ssente kubanga musimukazi mwangu era tasoboka erina akatono. So omukyala ono kwe kusalawo bwe badde bali mu shoot season eyokuba ebifaanani, n'agamba nti owange kangende mbiteekeyo ensi ebirabe bisobole okubanga bisaasaana ate bikole kuli. The truth is and the truth remains, ono teri yamuwasizza. Babadde bashootinga muzannyo gwe bayita Akali Amaggwa oguzannya ku bukedde TV. Ebintu bino si birungi, mba mwekubya bisirani omwana omuwala kuno kwekubya kisirani kwenyininyini kwobadde oliko sebu. So bwekutyo beguli banabaana abakola ku TV beegulidde amannya amabi. Baserebu abaana abokola nga baserebu abali famous abo beegulidde amannya amabi mu Uganda eno, nti bato babalaba nga bayaayi, babalaba nga ababbi, babalaba nga abantu ababi oba okitegeera. Katutunuulire no bambi embeera gyalimu nti you know, naye nga kyekyo, that's the truth about it. Tewabaddewo kumuwasa, guno gwabadde muzannyo gwe bamukubiddemu ebifaanani era mugulinde munaku ezaninyingi mujagula akufeecyalinga ku bukedde. Nze wasomaddewo.